Tewali mukulembeze we NRM oba muntu we NRM nga mumumanyi oba muyimbi kino kakyogere bwe nti bapromota beni bani bapromota mwesimanyi mbu mugenda buleta bayimbi be NRM nga tuli ndi waneno kata ngenda kuma mu bavubuka omuliro newe batebangoberedde nze nja kubalumba ninotekawo embeera tewali muyimbi we NRM agenda yimbira kata ndayira yadde nakajja. Mama nyabo tewali tugenda kubola NRM people mpaka we muliroza kubana bafa bali makomera batebwe tewali agenda kujja wano wakata wano ngandi kata wano bele nsiyo naje ngendo bela zineteka teka nalinja wala zitaandikira Kenya na yenge Kenya ringa Uganda nze chemanyi wanekata abana abasala oba itilivu just betaga komanda kati mwabali ya abayimbi benyale mwe bakubirange simu okujja mukatanga jendi ensi yonna gyompulidde mbu mwendi era we bakubirange simu ne babuuza kali akavubuka kaliridda wakadamaiti family nti kali mu nsi bweti ngo we nyale mujje bakuyisenga jendi olaba bye bakubye kenzo bye bakubye kenzo kata yo mujifuwe mu ngombe eno ye najiye kutedda mujifuwe mu ngombe wona we mundabanga wendi sagala ngoberera gwe ngobereranga togoberedde saamu nawo olwanirira nsiyo tulina okulabisa abeeni ale mutemulina kuzungira mu nsi ndala ate olaba bali mu Canada balekawo emirimu gyabo abasajja balina ssente ne balumba nankabirwa ku airport ne bamulemesa huyo tebamututenga azunga ensi mwendi nkiddamu nga nze ndi kata wano wanense ateka n'akasikali n'amateeka ttaano kalina amateeka boyi tojja ngaozungazunga ebyo bipropaganda byamwe bimala gaziteekateeka ku bantu basooka kunoonyereza ekituufu kyeki kyo kyeki ne bakwatagana ne sponsa we yakuleeta tomala gava eri buvimbu bakuyole sibe bakutwale muzembase sibe embase niwo munaateekamu abeeni alemu niwo muneekunga mutya ate kati nze mpozi nga munzise kata wano mbwaliwo weeni alemu gwe bagenda okulangawo nze kugambye tugenda kuzoganya mu mbeera yonna gwe woba oli kata buladi woba oli kata nowulira nti balanze omuntu we NRM gwe beera lawundi si atoa ekirala kyengendo tambula nakyo bana abantu balina kye batalaba okupama mu buveera bwange nga butaano ne mbukwatira mu nkwawa ne nkulumba ne nkukuba amazzi eyo vidiyo eba emaze otambula ensemba emaze okitegeera niwe banziza Uganda niwe banzita babuuza lwaki bamulumbye ne bamukuba amazzi bino tebigenda sirika nammwe tebigenda sirika Olivia yali mukomera Machete ali mukomera Segirinya ali mukomera abaana abayitirivu be batta enkya n'eggulo bali mukomera kati twagala tubalage Uganda mujja kwebuuza lwaki tobikolera Uganda mwosanga omuntu ng'afuna omutwalo n'alira kisinga n'alowooza ali bulungi Uganda bali bubi nnyo nga w'okiwulira ate balimu okutiitiira kati Uganda otandika okutambula nga teri akufaako owulira ate gwe kenyini n'ofundikira ng'oli mu kkomera n'ofundikira nga gwe kenyini gwe bamenye gwe kenyini gwe bagyemu enjala kati zino ensi ne we bankwata nga nkukoze ekikolobero nkikolera wano biggwera Uganda we tubaba bakututika weba bakola ki biggwera wa kati zino ensi muzeesonyiwe mujja kwebuuza kati abamu mujja tegeera ensonga lwaki tujja mu nsi zino
okusimba ya makanda kubanga tuchialwana ne Museveni naye agenda ange Kenya nadderirwa kwawe yalwani yatewali nga Facebook na internet osanga naye yandizo ne ba blogger bene bakakasa tewali che mutugamba kata wano NRM group kata wano nawe aliye kata wanongo oli munyampi ngoli munyampi nga bine ne nkutegera butegeze ngenda nonyereza family yo ngiteke ku list nonyereze buli ngoli kata wanongo oli munyampi ngo otwala olugambo olipotinga abana beni alemu manya olipotinga abana abasupportinga nupu abogera ku nupu abastrugglego balipotinga we nkuzula ngenda kozesa page eno ntimbe family yo gyozalibwa ntigwe mutemu akyasinze ekata wano nkulabula woba oli muyimbi kati kansokemba kusomere Bebe Cool ne baba kuletera obuwumbi 10 tojja kata kasalini kusasa ne baba kuletera obuwumbi 10 tojja kata bigi aya tegwe to kigezo manyo yagala nyenyo nyine kati ne bamala bagambo enyonyo jiri nyamisa no gendo olabe ebire ojja buzi tozungira kata ani omulalawo waliwo ebiyimbi yimbi awo waliwo ebiyimbi yimbi awo Ronald Mayinja aba bayimbi gwe woboma nyiti wenyigira nedda kiri bwekiti eyo tugenze wala buli muyimbi yenna nga wayimbira ku birthday yani ya muwozi ne nkulabako bwenti tolinyakata kanchogere bwenti buli muyimbi yenna nga ogenze ku birthday ya muwozi noyimbirako nga nakulaba n'ensine zikulaba tolinyakata natuuse n'entegera nti kate ejjudde abaana abakoowu nategedde nti kate erina abaana ba people power just beetaaga komandi kati naze nabadde ngenda kuba mba Dubai ruko omwana nandabula nangambe Dubai tozungira ye NRM eri bwetu bonna bola abalina mwaka sente beni yale moyo Dubai n'enkasukeri era alo kyali wange wamuyita emi nangamba eyo kata oli Kampala sami wandi zeno nengamba mujogere eyo muba mu banyampi bamwe mbubuli mugagga ali kata mbuweni yale emu mbuteri na alinza kujja mu kivulu kya Damite family manya buli mugagga ali Dubai mbuweni yale emu teri na alinza kujja mu kivulu kya Damite family promoter yangambi nangamba mpozi nga nsirisize ebyobufuzi mbu nenkolayo video mbu simanyi nga 50 nenteeka ku YouTube mbu eza comedy nganze maze banga sikola comedy naye ku TikTok comedy wange yaliko abaana gwe baddamu ne challenge onyumize mu mbongerekera comedy mugira mulabo oyo abekata ebana akiriza mbakolere comedy munashyalingo wekata ne mudamu ne mulabo oyo bane namanyiddwa nawulidde nga nyinyogoze n'okunyogoganza.